tomanye chawe bigenda kapande kiganye kyonna kye kiri abalabe bange tebasobola wekikuta yange kigenda kiki ekiganye kyonna kye kiri kijja kuba abalabe bange tebasobola wekikuta obudde bwekinabuta ayoyo oluvannyuma lw'obuyimba obwo n'obulango kayimba kyakala kuyagala okuwa omuwagizi wange Mirembe akayimba akala kenjagala okumuwa akayimba nakatuumye kano bo buva ku album yange eno empya yeah nakatuumye my love your love you are my love my love you are my life bana balala tebankuba nze nzokuleka gwe wakirinfa owomukwano bwova wendinze tikutula gwe wafeese nungi gyenjagala olina ne simayiro gyemmatira kubanga buli lwosimayiringa You're so sexy. Aliko bugende TV manyise njagala nnyo ebintu by'okumpaana lwampaana ndaluka nzigwawo nengenda mu bbanga akayimba kabanyumire kaweereza mwena mikwano gyange ng'olina gw'oyagala ng'ogamba tasanye kuva wooli tova ku Bukedde TV nenga nkujukiza nti ne ku Bukedde pama ekikumi akatunyiza 5 Fifth the Queen abeerayo era nga ne programu gw'osala wowe ogisuubira mukwano gwange oluwadde mbusanga ku YouTube singa osanga programu yano gye tukoze ku YouTube kiyinza okunyiza lwakinedde nga njikuta nenjiteekayo nga kinyirizaawo kikusanyusa busanyusa because ebintu bino tetubikola tubirabire mu kisenge tubikolera nsi kiwedde so amisinze programu eno ate ekyokulala sho ngene yakabi agimisinze tomisinga yoyo ku YouTube ojja kusatinga kosalawo ojja kubanga omulaba obeere nga omumya kikutulabo wafeese nungi gyenjagala olina ne simayiro gyemmatira kubanga buli lwosimayiringa You're so sexy, nobody can really compare. The way you love me, and then I'm going to wake up. Baby, the way you touch me. And the way you do me, one of a kind you have to be my baby, you are my love, Why you when I give you now? You are my life, yeah, you are my love, Why you when I give you now? You are my life, yeah. Kuno mutimanga kuno manze, omusa wanzi kakanya kwe. I know you have to be my baby, I love you more than you know. Special than anybody can be. Said sure you have to be my baby. What way to love the young? Kanda kanse kweboa, love you never mbanga. Tembu mula banunula kokumwese kilo. Tugenda kugala program mu nnyimba zo naye ng'olina okunyumira akayimba k'omuyimbi omulala kati oluyimba ki olugalawo olulwo oluyimba lwange oluggalawo nalutuumye era ku albamu yange eno empya oluyimba lwange olupya baluyisani empoomera ki love yo mutima gwadde gunewandise kakati ye yani akuwandiikira ennyimba yoyo ndi muwandiisi naye buno obuyimba ani manye enjaga ekuwomera kakati kayimba kyani akawandiika gakubako tegasobola abayimbi bamutiisa mali manyi nti ogakukubyewo nti gakuwomera kayimba ani awandiika ennyimba ezo yoyo ennyimba zino ennyimba ebbiri omuvubuka ye Judas ye yaziwandiika my love ne empoomera ye yaziwandiika kweno album I've co-shared kwegamba mpandiseko ezimu deni n'abalala ne bampandiikira nkubira mu kapera k'oluyimba luno lupya tinkuyita sweeti laavu y'empoomera kuyita bebi wange kubanga nkwagala kuyita hani wange laavu y'empoomera tenina gwe nze nina
olina abasingako. Otyo ali ku Bukedde TV gwogamba nti olina abasingako akayimba bwatyo yoyo bwakatugambye njagala kabanyumire ngendako mwana ndi lumu na Uganda lumunyumira nga yo omuntu lumu tubeere nga mbasiibula era nga mbajukiza nti temuva ku program gwosalawo ne Bukedde butya ku Bukedde FM okuva ku Monday paka Lwakutaano saa 12 paka saa 4 kumakya tutera kwenabeerayo tusanya kusanya. Njagala nga baby, baby, njagala olinga mami, oyagala omwana, it's a sweet love yepomera, it's a baby wange kubanga nkwagala, it's a honey wange love yepomera, nina mwize nina abasingako, ekyokulya nze kyendya nzekka, chocolate wange gwendya nzekka, sikumixinga nkwagala wekka, kubanga nange ndyomu nzekka, ebyaba kirambisa taaga nononeta, era nze njagala ngogobenya nange mwaka ku mwaka, nkwagala nga baby, baby, nkwagala ndinga daddy, mwayagala omwana, mwita sweetie, love yepomera, mwita baby wange kubanga nkwagala, mwita honey wange love yepomera, nina mwenze nina abasingako, njala gwe bulamu bwange, era gwe essanyu lyange, njala gwe mutima gwange, era gwe mukwano gwange, ebyali ebirooto byagwawo tazikyaloota. Yo tugenda kugala program obuyimba buwamu abantu banyumiddwa nange nyumiddwa oluyimba lw'omunauganda kyolukunyumira gwe ng'omuntu n'ogamba this talent for sure ono omwana kati oba lukadde oba lupya oluyimba lw'omunauganda olumpoomera oluyimba nolungi naye this time kampomere aka Aziz Azian akagamba kati akayimba kalimu oluswayiri onnange kantwala akazizi ka oxygen my oxygen okay omuntu wabakula abana obuyimba ka full package tekankola bubi okay so bubiri kwabo kenzanye konna omuntu wabeera akula alina obuyimba yimba obuzanyo bwatayinza kwerabira kayimba kike mwayimba muto nga toyinza kukerabira Kodina wakatata kodina biringisa pina yange namwanyumirwa nasale abantu bansibulire abantu mwena abalabi ba Gosalawo abalabi ba Bukedde TV abawagizi bange I love you so much bambi nake akatalike kakembadde nerabidde ku Lwokutaano luno nga 24 ndi ku National Theatre mu event yise yoyo 365 nsaba abawagizi bange mujje mundabe mujje mu experience yange emitwalo 3 gyokka. nkwagaliza birungi byereere. Thank you so much. I love you. Okay. Ali ku Bukedde TV yeyo bwati bwabadde olunaku olwaleero agambye ajja kwa National Theatre Lwokutaano mugendeyo mbere nga muwagira naye nga nkujjukiza mukwano gwange nti ennaku z'omwezi 7 mwana mulenzi Ziza Bafana Bukedde Fama yeetaddemu ensimbi tugenda kubeera ali mu kilabu ya Ambiance nga tukuba abantu baffe mu pomini laba Fifi the Queen nga zina pocket lwaki sibasibira wano n'akayimba mukwano gwange kebalonze agambye full package oba ujoma oxygen kati bannaye producer wange full package omwana yalimu buli kimu kye neetaaga. Dr. Saddam Rashid Lukwago yateekamu ensimbi asangibwa Wakaliga opposite n'akatale k'aba veteran mugendeyo abeere nga abajjanjaba muleme okufiirwa amaka gammwe mu byakusaaga. Neebaza benkoze nabo Josephine n'omukyala Nakatinda ku kamera neebaza ne producer wange Nathan gwosinga mu kino ekintu abalala bikongolero Becky naawe oli wakabi n'oli nitege makanika naawe bw'otyo ojja kuba bulungi osinga bangi abakayaya Fifi the Queen nalina kwekeba nosaawula omukwano gwali gwazaaba mpuliro nywezeza n'obwongo bufunzisa ensanyu mpeereza nsiimye weebalo nkyusi
ebyo sibiraba ndaba birungi byokka baby oba gwe mukka gwenzisa otoli mukwano gwawotya oba gwe mukka gwenzisa otoli mukwano gwawotya ababadde besunga ono wange mundekere asaaniza bangi naye nze namubasooka mukigumire teri kyakola kakibalume kubanga nyika baby I love the way you looking baby girl I love the way you walking baby girl I love the way you do it baby girl I love the way you shake it baby girl oba gwe mukka gwenzisa otoli mukwano gwawotya oba gwe mukka gwenzisa how can I live without you baby oba gwe mukka gwenzisa otoli mukwano gwawotya oba gwe mukka gwenzisa how can I live without you I love the way you looking baby girl I love the way you walking baby girl I love the way you do it baby girl I love the way you shake it baby girl Ahuda, hey, Boogie Empire, Osi Melody, Kawaii, Yabai, Nina Chemusa, waliobadekao nga waguza kagoya kalungi ng'okesunga ng'ofuyirira kanamuli wabewo omukolo balage ekyo yambala oba waliobadekao nga waliwo olugendo lwewesunga olwo n'osula ng'osambalidde ku bikukuju abaali bakansizako mu mbulire kiba kitewamu eyo nga gwe gusoso sisinkana omwagalwa funya luwamba nkubye kudikude anti leero lwange tusanyuke funya luwamba nkubye kudikude anti leero lwange tupepeye kiringa kubeerawo n'olinda nagolinda mu mazima tatuuka nga gwosibidde era gwe wesigamye